Kasima Ouma wakwanira omusipi gwa WBA middleweight ekiro kya leero mu ggwanga lya Panama era nga wakwatagana n'Omukazakhstan Gennady Golovkin. Golovkin ayina endwana abiri z'awangudde, ye Ouma awangudde ali mu musanvu. Ouma anoonya musipi omulala nga omwaka oguwedde yawangula ogwa National America Boxing Association ate mu bikonde ebiri erigogo. Kakembo Edward ne Muzey Al-Din beemaze eggayaŋŋalo. Muzakkiro 5-6 obeza bantamweight. Muzey owa UPDF amaze olulwana luno n'aluwangula nga baddifiri bana ku bataano ne bamuwadde obubonero. Ye Atanasi Mugerwa yeeriisa nkuuli nga tasanze buzibu bwonna kuwangula Kirumira Fights Home. Mugerwa era tannawangulwa mu lulwana lwonna mu mpaka zino. Ronald Sergo ye Ezakkiro 49 azeefuze. Final za kuzannyibwa ku Sunday.